Bugingo yavonaga atakyamwagala. Bugingo bwe yafuna ssente n'alabanga mu butuufu alina okukyusa ku mukyala. Oba divorce esayiningiddwa oba tesayiningiddwako, omusajja siwuwo, takyaliwo, takyakwagala. Kubanga erinnya ojja sigala nalyo yeesinga Wandera Kazibu. Bangi nnyo basigadde n'amannya ga babbaabwe nga baba divorcega. Kati Uganda emala ennene. Kimakula kimukubisa kasusu kuba omusajja asulawo. Eno baawambayo baamuwamba. Nga mu President Museveni bw'akola kibwe yawamba nawe bakuwamba. Oba kivuma obwamalaaya, oba kirangira, oba kivuma omusege, omusege gukuwangudde accepted defeated omusege gumpangudde. Don't be desperate to that extent and lack of self-worth. Oli mukyala mulungi nnyo. You are somebody. Okwesiba ku muntu n'okambira kati abeera ku live ennaku zino. Ebyo nabina those are desperate measures. Badde n'omuntu ono emyaka 2, that's nonsense. Bw'aba takwagala ne oba naye emyaka 10. Bose oba basayiniza divorce emikolo gijja genda maaso. Mwebale kutugoberera nakulaba programu zaffe ez'enjawulo. Bane Faruku mbakulisaayo ku birthday yali birthday yali birthday nga muzee wali otulaga mukazi nga muzee aweze emyaka 6 nze nga mpeze emyaka 21 oba mwali ate kwali kwanjula yali birthday just it was really by the way. Okay. Nayogera because we tuba introducing ne mukyala we naye omuintroducing otyo oba abavubuka kye bamanyi nga girlfriend because tumala batwala mu kyaki ne tubanjula ne tukyalawo ne bafuuka mu ne bakyala bafa baki abatongole so bamutumirako nnyo ani Tasha bamuyita Tasha. So Tasha mbadde naye for some good time. She's a very good girl. She's so hardworking. Single mwagalako. Ali so hardworking and then ambeererawo mu bintu ebisinga obungi. Mukakamu. So buli omu alina byanoonya. Okay. Yeah. So nange nnoonya birala n'abalala bayinza okuba banoonya birala. Kakati nalaba abamu ba social media yiniro nga bagamba mbu yayambala bubi. Mukazi wombo amayambala bubi munnange. Yayambala naye balina okukitegeera nti abatayambalira bo ayambalira nje. Ate ekyokubiri ebintu byonna byakola. She must concentrate on me, not society. Segeera. Abalala nabo balifuna abaabwe bali bawe ennyambala. Bw'omukolo omukazi ng'agenda mu basezaala n'ayambala bw'atyo. First of all, it was a birthday party. Engoye ze bayambalira ku birthday ate si ze bambalira mu kuziika oba mu kwanjula. Tegeera party. That's a party. Naye obulamu bwange oba obwa mukyala wange si playbook. Lulu book. Bo tulina amateeka ge tugoberera that medieval thinking. Mbu mukyala sibanya waba agende wasezaala we, that's nonsense to me. I want my wife to be free. I want to put on byayagala okwambala because abyambalira nze ate by the n'olugoye nze yalulo kwa byayina okukola ayina concentratinga ku nze kitegeera bwe yayambala ng'omusege bwe kisinziira buli omu entegeerayo n'endaba ye ebintu nabo kale ntikiriza owange musege. Okay, bandeke nconcentratinge ku musege gwange naye kubanga abadde tagenda kyala waawe ale tagenda fumbira bo. So abantu abo balina nnyo akajanja kajanja okuteekawo konsaani bwe kitali. So bw'aba musege bw'aba malaaya abeere. Nze kasitanze byakola binsanyusa ate n'engoye zisinga nzaazimulondera. Kakati n'olwekyo gwe omanyi marriage ne relationship eba y'abantu babiri. Okay? It's not a toilet. Tuli omu alina okuwa ensala ye. Eno si national catastrophe nti twetaaga parliament okutuula okusalawo ekyokukola. Ono mukyala tamale mirundi gyonna. Naawe oyinza okuba oli mukyala kayemba oba mukyala Tom. I don't dictate what your wife puts on because it's about you. Ayina okumakinga happy. Bw'oba gwe bikusanyusa okuba nti bw'agenda ku birthday ayambala gomesi, it's okay. It's very okay. I will respect that. Okay? So sina ngeri gye ntandika kuteekawo lulubuuku ti mukyala Junior bw'aba tannyambalidde lugoye luno
aba musege. Enyambala ya birthday bereeta maybe for Of course they are party dresses. Omuntu zalina okwambala because it's a party. Okay? Ne Sezaalawo ne Nazaalawo abazzeeko era abakitegeera nti guno mukolo gwa party. Guli mukolo gwa mbaga. Guno mukolo gwa kwanjula. Guli ate gwa kufiirwa. Kitegeera. Mu kufa twambala black. Kitegeera. So n'olwekyo nabalabye omuwala simanya yayambadde bubi. Olugezigezi n'akajjanja babiteeke kuba. Ng'omukazi w'omukulu ku ggwe. Bo bafuna abato. Omanye ekintu kyonna kiva ku kimuntu kyayagala. Tegeera ndi muto, yes, I accept that. Might be young according to anybody. But that's my choice. And bw'aba nkaŋŋanga muto oba mukulu oba mukadde gwendekera abakadde bange gugendo yagala abato ziba Yesu kulinaako buzibu. Kakati ebyo choice yange. Nze sibalinaako obuzibu. Okay. That is my choice. Kakutandika okumanyira mukyala wange nga bwali omukadde simanya nga bwayambala obubi. Ako kamanyiiro. You see, abagambako. I don't seek anybody's advice concerning my marriage. It's absolutely, let me use absolutely my right. Okay. So that's my own jurisdiction. It's me who dictates at my home. Nze bwenvanga nve wange. Nga kakati oluno lujje mujagala uyambale luno ubeere nga amagulu ago galabika. Okay. It's me who dictates. Because byakola byonna bikola kusanyusa nze. So we are very concerned with your concerns, but they are not welcome. Okay? You can advise me on something else, okay? But not how my wife should dress. Engeri gy'alina okweyisa, okay? That's none of your business. Completely. You can, bino bye tubeeramu ebyobufuzi. I can choose to advise Bobby Wine, but I cannot enter his family issues. Not welcome. Obagwe Farouk, how can I start dictating what your wife should put on? Gwe teyakunyumidde nze yannyumidde kwanze gwayina nnyumirwa nze gwayina nnyumirwa. Because I'm the pivot here. Some of you are just in equilibriums, having medieval theories ebyekikadde. Simanyi ogende wa Sezaalawo ne Sezaala. Bagenda atya mba Sezaala be? We are not going to run our relationship on all the traditional societies. The world has evolved. The world has moved from some practices. Ziteeka abantu mu slavery. No, that's slavery. No, omukyala abeera awo nawulira ng'edda mbu abakyala tebaalyanga magi na nkoko. Missing a lot of proteins. Just because of theories. Federalistic theories, okay? Some of us now we should accept that if it is a birthday party, my family and I, we don't run our lives on rule books. Ebintu ebimu tugenza tubyejjako ebyekikadde ebyedda. Bo bazadde bo? Ekyenyambala n'omukyala okumusiima. In my life, it is my mother who tells me what to do. As long as my mother is happy, I was going to testify. Olaba olwaleero, muzeeyi ne bwakeera naga nti Yesu musanyufu. Mama kasita abanga musanyufu. Everything is sorted. Let me tell you, fe waffe mama ye mama. Mama kyayogera tetukiddamu. Yagamba tata yali musanyufu. Yali happy. Kimala. Eyo ba full stop aba akonye mu stamp. Kubanga bwe nadde ewaka amaka ga maama makasi ga taata. Fe waffe amaka ga maama. Mama gwatayagala utabeerawo. Tata ne baba. So ye yamwagala. Tata mukambwe. Naye gwe wali omulabyeko nga maama walinga mukambwe. Gwe olabeko dadi nga tula ku birthday okumala essaawa bbiri. Ni maama wali. Kakati maama bano ba social media in-laws abamu abakajanja nga tebannajja. Balina okitegeera Junior alina maama we amuwa amagezi. Amulungamye. Nabo balina bazadde baabwe. So maama wange, for she was happy. Njagala tugende ku nsonga. Kino kitegeeza nti Donizera Mie. Dalongo Donizera, we are good friends. Okay? And Tasha, waba waali kati. Because I don't know what the future holds.
tuyinza okweyagala mwaka gumu tona nalaba nga tutusaanidde kubeera ffenna and life moves on, those things do happen. Yeah. Okay, so kakati Nalongo Donzera is my good friend, okay, and there is no way Tasha and Donzera in a relationship with Donzera. No, I don't have any relationship with Donzera, but we are good friends. We talk, we laugh, we discuss. I mean, this time abantu bebagala okukola ki okuteekawo simanyi yabira nawa of course alaika yabira banete bimukwatako is none of a constant bimulemesa kola business ngo omuntu yakati yalabye junior abeera negundi nga naye wabeera n'ababe nenga webale kusalawo emikolo yejjadde. There is a long way to go. We have just started. I know it comes with a lot of challenges. Okay. I'm still young. I'm 25. You still have a lot of years, but it requires a lot of commitment. Oh, of course, it helps you to become a man. Okay. Katinga wembadde nyende nnyo mabalo ejja kusanga nga kati sikyagenda. Yankubira nga Tasha akwata singa gataliwo. Tasha laka siwa mabala. Tasha muntu wa kulya bulamu. Julia, tugamba abantu amazima. Tasha wa kulya bulamu. Tasha muntu wa bulamu. Zimbale mesi wa mabala. Zatero kuŋŋamba nti agenda tambize baide njagala nnyo omuntu ayina vibe. Tasha oyo golaba abeera nnyo ne muganda we babeera nnyo no mubaala no mwana we mbusire queen mbusire kabeera sire queen nja mukyusa mpola mpola ave mbwa sire queen tebazira queen tebabangako babi gwalina omufula kyeyagala abeera so kati nze oba mukadde nyinza omuzza obuto bw'abanga wayambala tabanyumira kastanza nyumira andi ekyokusatu aba sire queen nange mune basire queen sibalina akoze kati balina gwe bali banzitidde. Okay. And nabyo basire queen abawangadde mbufumbo kakati bano ba church girls, those girls who act holy, you know. My mother is always telling me what to do. I follow what society wants. Baswiti hati namwe mubeereke eyo mwina abammwe mutuleke tuhandolinga ebyaffe mutuleke ne basire queen kwa tubasobola tubalekere basire queen mbambi mubatulekere tubasobola bwe kinaaba kiganye tujja bayita tubagaye society now come kakati kiganye mutwe ku magezi, but right now please reserve your comments and your advice. Bakulekere sire queen bamundekere nja mu managing. Teddy agamba nti divorce no. Teddy alimba. Teddy omutegede? Teddy Bujingo. Yeah. Mochara Bujingo. You see, Bujingo avona gata cha mwagala. Teddy ayina emyaka emeka. Oyo mukyala. Teddy simanyi bulungi myaka. Alabika kati akuze mukyala bambi akuze. Aweza atano? Ne bwaba ali mwana. Sitegeera. It is so unethical. It shows a lot of desperation, lack of self-worth. Okwesiba ku muntu agambye ntakyakwagala publicly. Farouk, I don't want in my life or my sister to be demeaned to that extent. Omuntu nagamba nti nkukyayi. Because nagamba ka abantu nti ekireese obuzibu. Relationship whereby abantu babiri. When they have challenges, they sit down, the two of them, without even a mediator. Because when muba n'ebizibu nga muri maka, you best understand yourselves than anybody. Yeah. In most of relationships, when things go bad, people edit. Okay? Buli omu atandika okwogera ebirungi neerabira ebibi. Yeah. In any conflict, what some conflict and negotiation, if you have a conflict, you know that the two of you are wrong. Otherwise, the conflict. Okay. People in this country have swallowed the root in the marriage. Most of them are not happy. Okay. First of all, abakazi marriages ezisinga abantu abasinga obungi naddala abantu abakulu batandika baavu nga they are not well off nabeera ne mukyala we ne bagaggawala. Buli wokyusa status mu nsi ogenda kyusa ebintu biri, ogenda kyusa emikwano n'omukyalo ojja mukyusa. Mpozi ng'olwanye ennyo n'emukyalawo n'omuteekamu ssente n'akufaanana. Okitegeera? Ofuuse member wa parliament. Mukyalawo yali atunda amanda nga tonnaba member wa parliament. Kakati mugenze ku musala gwa bukadde obwo 3. Kakati naawe olina okumakinga sure nti omukyalo ono
atuuka ku status eya mukyala MP mukyala honorable naye buli w'omulekayo eri ogenda tutandika okulaba abalala abasaana status kati gyokola ki oba tomukyaye but it comes with perception atandika okukuswaza oba toyagala tambula naye kyovula nga ba MP abasiga bakyala baabwe tubalaba balayira naye oyinza obutaddamu mulaba era abamu bajja lwakuba nti omukyala bateekawo kale nti kiba kirunnya okujja nemukyala otherwise abamu tebandizona omukyala yabaganya okulinnya ku standard oba omusajja yabamukotogedde kiri either way to be on that standard you don't require a lot of money there are people abeteekamu okwambala obulungi n'okulabika obulungi kitiibwa ky'omukyala naye tekyetaagisa sente nnyingi okay abakyala abamu tebamanyi kwambala tebamanyi kwefaako kitegeera abamu n'okusoma kwabwe bambi kutono kakati MP wabafuuse MP naawe ddayo Makerere okoleka adult course omanye ku luzungu kitegeera obeereko nga naawe ki so n'ekyokubiri abaami nabo babakutogera namukumira mukomera tayagala mukyala wakole ensonga za Teddy nze wenzirabira nti Bugingo yafuna sente kitegeera era kimakulu ekyo bw'okiraba mukyala anyirira munnange kitegeera so Bugingo bwe yafuna sente n'alabanga mu butuufu alina okukyusa ku mukyala abeere n'omukyala really amusaana amidst because ebizibu Bugingo byayogera by'affectinze nnyo relationship but doesn't mean nti wemufuna ebizibu bwe mutyo omukyala mulwadde omulekewo there are people abadde n'abantu nga bakyala baabwe balwadde some of them balina n'endwadde so ekyokubiri Bugingo okudivorcinga it's very okay that is his right amukyaye tewakyaliwo la Teddy aganye divorce anti Teddy kati akikozesa nga political because olina okutegeera bapastors abasinga church zaabwe za politics balina entalo zaabwe ze balwana so Bugingo teyandiganye oyo omukyala naye alina force eri emuli emabega ey'abasomba abalala ebugamba nedda tokkiriza divorce abakunyoomye they are using it as a weapon because in a normal situation omuntu bwakulaga nti takyakwagala mugaba n'ebintu okay everybody nakola ki natambula nagenda kati ono omwami Bugingo nazigala nga alabirira abaana because abaana ekirungi bakulu tekuliko mwana ki muto so mugaba n'ebintu nemusigala nga mukwatagana nga mukwatagana gwe obufumbo buno obulabawa Teddy yeekubya yaka bakiyita kwekubya yaka you are running away from reality oba divorce signingiddwa bate signingiddwako omusajja siwuwo takyaliwo takyakwagala and you cannot force a person wamma omuntu omukulu okubeera n'omuntu gwatayagala kakati marriage webe tuseemu abantu basatu kati obukyali bufumbo kati alwanirira ki tanti Teddy talina kyalwanire kwaya byonna tebikyusa status quo eriwo it's Bugingo kati oyagala bufumbo oyagala bintu oba kati oconcentrate ku divorce kati divorce yegenda okuwasa kale divorce tevudde wa hawa fumbirwa divorce kati what do you want kale kati divorce tebagenda gyekyusa otyo ono Bugingo agenda kukola ebintu bye abiteke manya ga eri family ebipya akwate balo yawe babiteke manya ga makula kati olwanirira ki kwa sira ba status quo omanyina ganze debating anye ebintu bina impact ebikyusa status quo kubanga erinyo jasigala nalyo yes nga wandera kazibu banji nyo basigadde n'amanya ga bababwe nga baba divorce kati Uganda male name Bugingo takola loss to stay with Bugingo's name in it doesn't add up. It's even nonsensical. Better get another man and move on or for Nedinya Barris, lack of self-worth. Or quite a pastor Bugingo nga Bugingo ye mwenyini. Agenda agamba abantu omwesi bako. Kakati chefuuse it's desperation. Ani desperate. Teddy ali desperate. Zona moves zakola ziraga nti she's very desperate. I don't know to get what because it's lack of self-respect. Omuntu omukulu okubeera awo nga weesibye ku linnya ly'oli. Move on man. Ense genda maaso. Kakiri kiri ekikyala kimakula kimukubisa kasusu kuba omusajja asulawo. Omanyi omukyala yenna nga bbaawo tominaako control. Obulikira ekikyamu. Ng'osigala mulabulabi ku mpapula z'amawulire. Ate n'omala ne weeyita muka Bugingo. Kati who is fooling you? Okay, be in your laws. Genda mu mateeka ago oleme kusayininga divorce. But obanga wasize ekisiikirize. So
alinga yesiba ku bujingo in normal circumstances toyinza kwesiba ku muntu ng'oli muntu mukulu amaze okulagira ddala nakusaza naye mu bantu kyoli mulwadde. In fact Teddy yandinyiza nnyo naga musajja gwe nkukyayi kyenjagala kaakati njagala ompe ebintu bino tule wansi ku mmeeza bagabane njagala kino njagala kino njagala kino ave ku kyaki yooli kyaki ajeesonyi wagenda atandika eyiye bapasita namutebi bakolakola dda amakyaki bali tebalina basajja naye nga gaabo kubanga eno takyalinayo nnyo rights eno bawambayo bamuwamba nga mu President Museveni bw'akola kibwe yawamba nawe bakuwamba kakati akkirize tikiri ekikyala wamma kyemakula oba akivuma obwamalaaya oba akirangira oba akivuma omusege gukuwangudde accepted effect omusege gumpangudde. It's very useless to engage in war. Gaddafi yagaa nti omusirikale omusiru yasigala nga akuba amasasi ng'olutalo luwedde. The battle kulwanira omusajja akulaze nti alonzeewo ono. Kakati munne maama wange Teddy, don't be desperate to that extent and lack of self-worth. Oli mukyala mulungi nnyo. You are somebody. Okwesiba ku muntu n'okambira kati abeera ku live ennaku zino. Ebyo nabina those are desperate measures. Abeera ku live inze mukyala bujingo kati abeera ku mawulire those are desperate measures. Obeera too desperate. Alooza bambi obulamu bukomi. She needs help. Yagwa mu bantu abakyamu. Oyo mukyala singa asituka nagenda mu bakyala nga bamagi kigozi abayina ensa bandi badde bamuwabula ebituufu naye nga mukyala munnaffe munnange ebyobufumbo we biba osobola okumala n'omwami emyaka 2 nga you think you know his plan, you know his heart kumbe you know what his plans. Okay, kakati olufungo lwakyuka timing yakyuka muleka abeere n'emakula we ate oba gwasazeewo okuba nayo ebyemyaka 2 is nonsense ko mbadde n'omuntu ono emyaka 2 that's nonsense. Bwabata kwagala ne oba na emyaka 10. Gano moving on. Yeah, Gano moving on. She's still in denial. She's looking for public sympathy. At a public yonge wabya because you are wasting time. You are wasting your peace. That inner peace. Ye malake emirembe. Kati buli wabeeraawo n'alaba makula. Nga obusungwe bujjula. Nga ate bambi adda ku media. So it's not good. It's not good. It's not good. Omwamagezi ki? Teddy kyalina okukola wa kuzino live teziva live okasita omuntu adda ku media is desperation aba alumwa munda hurting inside emotions zimubaada zimututte he fails to judge. He becomes a judge and not he becomes a fear not a judge. Omwamagezi ki? One thing that I can avemu abo ba Pastor Kayanja na ba Pastor Sempa abamuwabya bali ku politics wabwe they are using as a weapon to fight political battles. Church battles omanyi politics ali mu church asinga ali mu byobufuzi politics ali mu pira asinga ali mu byobufuzi owadda. Okay, so this lady they are using his emotional elapse okumukosa okulwana olutalo because bagambe kakati lemera ku divorce bujingo yo muswaze abeere pastor nga ina abakazi 2 omanyi Bible yogera bweti Bible yogera bwetyo yes tukkiriza but Bible ekyagikoza the fundamental pillar of the Bible kusorting out problems, social problems ekisomesa eddiini okufuna ogwo omutima oguforgivinga okufuna omutima ogwerekereza okufuna omutima ogutambulira mu kkubo erya Katonda noga nti ebintu ebimu si byabwa Katonda bw'oba okkiriza nti bugingo asiininza asobezza n'emakula we move out of that sin. Solution yakyo Bible kyegamba ekibi kiveemu. David bwe yakola adultery ne Bathsheba abantu abamu tebakiraba bulungi ne Katonda yamubonereza n'omwana gwe baali bazadde n'amukola ki n'amugjawo kakati gwe manyi tulina social media courts kyekizibu waliwo abasumba abamukozesezza okumulwanisa entalo obimanyi ebyo abasumba beewalana asabira ku bbiri tayagala atono owokusatu afune bantu neyiga bayidhe bamulwanisa pastor yiga so the good thing bujingo yalekera mukyala we gali amaka. Yes. Okay, agenda n'azimba amalala. In fact bujingo abasajja bagobya abantu maka singa babadde bamugoba maka kyandi badde ne bakulekedde amaka so ono omukyala yeta nakitegera nti bamukozanga weapon bali abasumba abalala and those pastors they don't care oba bujingo kyavulanga status kute bagale gwe they don't want to solve this problem. One bujingo ne mukyala we is to sit down n'abakazi babiri ekitakirizibwa
Okitegera kati now they are using the status quo as a weapon because bakimanyi tekikkirizibwa ng'omuntu okuteeka ku trap. But we are not solving a problem. Kati bagamba Teddy lemerako. But Teddy naye kennyini kimuggyeko emirembe. She's becoming a livestock. Okujja okulaivu natandika okwekalakasa malaya oli makula ali makage bamuzimbira amakaga ge ate era toyina kyogenda kutusa kuba tugenda kulinnyayo ate era ne makula tugenda gamujjako kuba ne bujingira agenda gateeka manya ga makula business za makula nga za makula toyina kyogenda kutusa okufa ku byobugagga whatever kyotafuna manyago tekiri mu manyago okitegera so kakati bali abasumba bo bagala kikozesa nga weapon kuswazani bujingo but Teddy tachimanyi if you really value this marriage je walimu emyaka abiri and you really value obufumbo nti oli okola bya katonda lwachi atoba to solving a problem no government is banna nyenda kutula ne mwami bujingo abantu babiri we solve our differences ampa business chi abana bangagenda sigaranga abalabirira kubanga ye bujingo publicly wabayogera agamba oyo mukyala ambega yeta chamulaba nga mukyala we alaba Teddy nti akozesebwa ambega waliwo abamukozesa so there is a marriage that is beyond repair. You see Princess Diana no mulangira Charles abalangira b'Ebungereza oba royal family y'Ebungereza bebakulira Protestant church okitegera queen yakulira Protestant church naye mune church yakkiriza ne bawa divorce church yawa Diana ne Charles divorce because waliwo circumstances nga marriage eri beyond repair nga tekyadda. So bujingo akole ki? So what bujingo needs to do yeta ina chakola bano be bateekawo trap the other side ekozesa omukyala be bamuyina be bamufuga bamukozanga weapon no mukyala yaloza bamwagala lwaki bona basomba bamukozesa bakyala babwe bobo tebabikiriza. Let me tell you, and there are some pastors that are doing worse things than bujingo. Yeah. Okay, just because amawulire amategana baleeta twala bamutuukirivu ntagali. Yeah, so many. Abantu mune tuseerera mu nsobi. Sin is here, temptations are here. Okay, netukoze tutyo okutereza ensobi. So what Teddy should do as okay jekeri group y'abasomba emukozese yemuwabya emuwandikira ebyawandikibwa simanye ebyawandikibwa bikola bitya atule with the reality because if not live segera and life must move on because baba signs a divorce emikolo gijja genda maaso tugenda ku baganda bafe bazonto anti ekizibu kye bayina bazonto when they were forming oli munnaabwe yali ayina idea Sabazonto idea yali ye yabayita ng'afunya idea n'abayita n'abaga bajje bakolere ki wamu kakyategeza yennyini kintu okay omuntu yenna waba agenda okuteeka mu kintu ekikutaasa gaba mateeka if bano beyeyita bakkiriza bajjenga antu ina classes esatu oyinza okujjanga omukozi oyinza okujjanga partnership agreements ndi mu kintu kino naye amaanyi gange naawe gakoma wano tuliko eco level ye partneristic agreements okay ekyokubiri oyinza okujjanga circles sente zetukola tuziteekawo ne tusharinga buli omu n'atwala omutemwa gwataala naye mu bintu by'abasaabazonto ebyo nyini kintu ye yayita bali ate bali nabo ne bakkiriza bafune salale kati bali kye we bafiira kali akabadikamu singa yabateekamu bandi signs endagaano buli omwezi muwa amaanyi toyiza beera ku kituga you are not protected and back okay nzize wano mu kintu kino ekya Saabazonto amaanyi gange gakomawa ninafuna ntya ye nina maanyi ki how am I protected omuntu aba ayagala kungoba buli mulimo gwonna ogwa government guliko article egoba nyini kifo ne president Museveni parliament emujjamu obwesi singa parliament etuula tutadiz budget ne sadawunti president Museveni tachasola fuga gwanga atake bali kakati bano Basaabazonto bwe bajja mu kino ekintu bote basooka kutunula engeri gye bazzeemu amaanyi gabe gali bagobwa batya osekera it's not a partnership agreement waliwo endagaano yonna binding nti nabo bannyini kintu kati weba tewaliwo ndagaano eraga nti naawe kampani leero esobola okutandika nga mpya ne bayita abakozi ne bagimalamu emyaka 2 kibategeeza efuuse yaabwe kuba batandika neyo kampani okutandika n'omuntu nga yennyini idea ye ne mateeka ya registering nga yennyini idea gw'okujja omukolera tekitegeeza nti
ofuse director watching waka Museveni we yagenda egundi Museveni bwe yagenda okulwana ekyo kyolese banyi nnyo be yakozesa okulwana olutalo lweruweeru tabagobyemu mu gavumenti bambabazi tebali wabbali bajja no Kayihura tebali wabbali bakkiriza nti omusajja wabajja kumuyambako kutuukiriza ki idea ye wabula mu ndagaano nga balwana siga basayininga endagaano nti President Museveni ffe ba historical tuli 27 otulaba tukulwana naye endagaano yino tutugobanga era bw'ovaako nzaddako nga byandagaano n'ensi ebimanyi amawanga mangi ssebo gabiina tamale bw'avaako nzaddako gundi bw'avaako nzaddako teri ayomba naye bino ebyendagaano za Kasaka baŋŋamba mu bigambo ebigambo twayogeramu nga musanze naye mwayogera endagaano ensi etambulira ku mateeka kakati abo basaabazonto balina okutegeera babadde bafuna salary sikyo awe bagwira akabonero ak'okubiri tebalina ndagaano ebaleeta ebawamaanyi mu kintu kubeera nga nabo bannyini kyo ekyokubiri ne bakkiriza okufuna omusaala buli wokkiriza okufuna omusaala oba mukozi anti mu entrepreneurship founder w'ekintu agabana profits ewaaka abeera ku salary agabana magoba founder kyasooka najjako mu abakozi be n'abawaka salary amagoba era oli abadde asinga ofuna sente nyingi nannyini idea kati kasita bakkiriza ekyo bandibadde nga tebannatandika kukola basooka ne batiisa ne bagamba tusebo tuli wano ku same level wengiti tugenda kukola ekintu kino naye tukwatagana amaanyi gonna gafaanagana okukola decision tumala kutuula anti ono agamba toyinza tusayini anti kakati ono akifuula fomo by the mere fact that is the head it is his idea in work environments and in labor environments ez'abakozi ezifuga abakozi kwa kati goleeta ebintu bibiri muyina moral aspect bakwano be mmwe mufubutuka abamu tayinza bayisa bwatyo abantu byatandika nabo ebyo byammwe bya morale ebyabuntu humanity but let us look at work environments nga bwe zitambula all companies ne bwentandika leero nentandika YouTube yange nina nkwata nina nzirukanya nina producing there must be formal regulations and agreements eziri formal ezitali zambu ezirabikako nti ona atukwata producer amaanyi ge gakoma wano his role is to produce wabula ne bwa producing ebintu ebirungi okumala emyaka 10 tebimufula nti channel ye nannyini kintu nti ekikufula nnyini kintu you are just helping the founder okutambuza vision ye kibabadde kakati bano badde bayamba ono okutambuza vision ye ya idea ye ya Sabazonto nga bwagikola ki kati ekiresa obuzibu ayagala kifuula fomo kakati wo kifuula fomo reality ebezeemo wali babadde bebuzabuza nga tebawulira nti yennyini kintu kati bagenda wulira nti yennyini kintu one mateeka gatandise okukyuka olina okuleeta ki contract kati afuuse fomo kati director naye nga bwe kyandibadde anti bwe kyandibadde wabanga if they are not contesting banno okoze nabo bwe kyandibadde ekyo ati kakati eri toyinza kudictatinga amateeka gafuga mu kampani nga watandika nayo kuba ugikoledde emyaka 2 boss naga kakati tugenda kukyusaamu tuformalizing notandika leka naawe mbadde mu kampani n'emyaka oba mukozi okay they don't want to accept their status they should get a salary badde bafuna omusaala bagufuna contract just omusajja abakifuula formal ekintu kye kati atandise okifuula official kivudde mu byawalala buli omu okulowooza nti nnyini kyo omuntu munne omuntu ayinza okukemebwa nadduka mu kooti naga nti ekintu kino twakitandika babiri nchalenginga nnyini kintu kakati contract bwe zibaawo baba bakutadde mu kiraasi gyojjamu nti kati mu Sabazonto ndi mukozi and work environment zonna kubona agamba nti abakulu bano bakola oba yeekwasa kakati ate yeekwasa akinga nnyini kintu bali bakozi be babadde bafuna omusaala babadde tebafuna musaala babadde bafuna magoba babadde bafuna musaala kati bwe baba bakkiriza okufuna omusaala bagumire ebijja ku musaala ebijja ku musaala ye duty roster era ne ku mirimu sebo duties tuziyina kebe wali ku ministry buli omu ayina essaawa zaatuuka ku mulimu era byayagala oteekawo nti between saawa 4 paka saawa 10 ffe munene mu kitabo tusayininga
tamale ntuusa ssaawa 3 nawe oba ovaawo yenze osayininga rules and procedures. It's not a toilet. kuba yagamba bano batandika n'ekintu ne bagulawo channel endala bali babadde ati kakati era ekyo kyeyogedde nti there are things that come along wemba mutandika ebintu buli omu ajja ne reasons endala osanga bambi abo basabazonta abamu bali baagala kumanyika bafune fame bafune erinnya ng'ekintu kya ssente n'okubeera protected in that job tekyali kikulu. Okay? Buli omu abajja mu kintu tuyinza otula no Faruku ngeri gy'oli kyali wange ntandika ekintu nga bakyali nenze nga sinoonyaamu nnyo ssente njagala ekintu kino tukizimbe kibuuminge kati webimala ebintu ebyo buli omulizoniye okubeera ng'eri 65 eyajja okumanyika akufunye eyajja okufuna abakazi abafunye eyajja naye okubeerawo you see different reasons abifunye kakati ng'ekitannaba kuteesebwako ekikulu ye muzeeyi Bumaali nga kijja mu pulenga buli omu ng'atandika okulaba twamanyika twakola YouTube neefuna kakati gundi afuna mmeka kati buli omu atandika okulingiza mu sowaani yamu naye tewaliwo mateeka naye wano ojja mu kampani nga bosi agayinyenda kuwa emitwalo 5 ne bwakola magoba ga bukadde 10 tolingiza okwatayo kwagaku kaki kati ekizibu kye babadde nakyo batandika buli omu okweringiriza anti kati needs ziri 65 eyajja okumanyika amanyise eyajja okufuna abakazi abafunye eyajja okuzanya katemba to improve his talent akikoze but there is the other reality eya money nfunamu ki lwaki gundi asinga nze asinga n'okuzanya obulungi mu kampani newooba gwasinga okwera noyera woofiisi netemagana tojja kugamba nti kati kenjeze woofiisi eno olwaliro netemagana bampe kuza boss nange omusaala bampe ogwa boss boss wayinza okuba akola omulimu na mutono nga yabeera ku kompyuta nanyiga kompyuta ye nga gwokola gwakwetikka busawo mu kampani tegera naye kampani eno fe abasinga ogikolya nga kituufu naye olw'endagaano ziri kakati omusajja ayagala kyefuula fomu kakati bano webatandika ndowooza buli omu okutandika okulingiriza esowaani ya boosi we they became a threat ku nnyini kintu batandika okufuuka ab'obulabe erinna nnyini kintu ebyo byoyogedde batandise okukola bakola channel endala bapushinga work environments naffe tubiina osobola okufunayo ka part time job kola wano naye nga monolighting tukiyita monolighting okola wano newano nkya n'okola newano ng'olina emirimu 3 omulundi guno kakati that means nti omulimu gutoguwa kitiibwa bosi alaba obudde tokyabumuwa bosi alaba otandise otuna mu sowaani ye bosi alaba otandise okubuuza ebibuuzo ekintu twakitandika ffenna gy'oli idea aliyo nga tetujja kaayano kati leka tuformalizinge buli omu amanyiwa waagwa ewatuufu reality Sabazonto kyeyakoze nange ne bwe mbanze kyenkola kubeena enduulu evuga mu bantu nti ekintu mukikuba ekintu kyammwe ekintu mukikuba ekintu kyammwe kati abaali bapatana mu ntandikwa omanyi ekyali kibafuula nti omanyi lwaki luli baali bakwatagana because needs zaabwe zonna zaali satisfied at one time eziriwa ez'okumanyika abamu ez'obutafa nnyo ku ssente ez'abamu okufuna erinnya buli omu needi gye yajja nayo kati bamaze buli omu amaze okumanyika buli omu awo kati reality eri kuki ofuna ssente mmeka webali gundi ono bwe tukuŋŋaanya akasente kano ndaba nga atubba bayinza n'okuba batuulako abasatu ne batuula wali negane gundi ono atubba ekintu kyaffe lwaki asayiningisa contract ne beerabira nti oli waaba aligestalinga kampuni ye wali ku URSB nini kintu munaye abadde direct era okulwa naye ebbanga newe bandibadde naye nga bamaze emyaka 10 nga bakola ebya Sabazonto tekyandibadde bwannannyini kibanga omuntu okusengezga ku ttaka liragatta abaleja ng'obeereko nti kikuwa bwannannyini ebipapula byebiragaani nannyini kakati nabwe baba bakkiriza nti oli yabaleeta buleesi bakkirize bakole badde ku musaala bakole abamu bagamba mbono omukulu alina entondo anti entondo zijja na jealousy teri muntu alina ntondo atalina bujja ebiseera ebisinga because if you're not satisfied with something there are other alternatives other than ogamba nti nze mbimazi kati ono oli yegoba mu egos
yegoba wane walala wa chance na Lubega wa kamiliyoni. That's not work environments era jabulwa wakola fe tuyina ebintu binyinyi ebitunyiga ku mirimu ne tuyina dust ebyogerako ne bakama baffe because work environment omanyi environment y'abantu work environment eba ndala ne marriage work environment eba ku mulimu eyawukana n'ewuwo oyinza okubeera nga ewuwo oli boss ninga ku mulimu toli oyinza okubeera nga ku kyalo oli wakabi ninga ku mulimu ate waliwo bakama abo so it's a need to know sente zezaabawudde n'obutaba nandagano from the start buli omu okumanya bo babadde bali comfortable n'okukola ne salary kati bo kye beekuba endobo mu bategeevu oba ofuna salary boss tafuna salary boss afuna profit era omuntu kasita omuwulira munne nno bansasula omusaala omanya omukozi naye bw'owulira amagoba leero ge nakoze amagoba oyo omanya ye boss bawaka tetwogera ku magoba kiki balina okukola bamuvinge nubaddeyo betonde kyebalina okukola it doesn't make sense in intellectual world okola okuva mu kintu singa abajjeeko omusaala n'abajjako omusaala a contract does it's not bad even as we have contracts okay tekikujjaako kusomako tekikufuula nti bakujje mu kintu contract really a contract eyinza okunyiza omuntu balinayo byabwe birala ebyamuzeeyi bumaali byebibawudde naye contract omuntu nakuleetera contract tabale sayininga contract abantu bazinoonya tebaziraba anti yo oli ekimuluma nti okubeera nga nzi ni memba waki memba ki mu agreement ki eya partnership eya sako oba eya company YouTube temuzigistering nga company bebina tebabigistering nga company company kimwe yali alabye omutaba contract naye atayogereko ngeyasoma kati director kala singa challenge kanaga nti nze ndi direct ekintu kino kyange awo atayina kusayininga contract singa avayo n'agamba the person who don't get contracts are the owners of the companies bebatafuna contracts but the rest contracts signing ne bwe mpita kati omwana okunsayira olujja ensi kati we yatuuka biba bya contract nkusasula emitwalo gyange 5 buli mwezi ogenda kuba osaawa buli mwezi ojja kusaawa emirundi ekyo ogenda kusaayira ng'obudde bwe buti bw'oba otasaaye ze zino repercussions man ensi bwetambula tetambulira ku kyoyagadde nze era nze ndi memba obwa memba bo babulabira wa ku mateeka ku ssaawa ya leero oba toli gundi wa MTN shareholder tosobola kugenda n'okima ssente ez'aba shareholder tosobola kuba nduulu nti ze banne kakati oli entondo zo za kinakyalo tezikola mu work environment nze singa abadde aŋŋamba nti alwanira bwannannyini nandege tusayininga contract ka nyini kintu tosayininga naye gwe naawe kennyini obadde ofuna salary kati wakkiriza oli mukozi kati mu kampani yonna eri stable ey'abantu abategeera omukozi oba baagala kitambule kiwadde nga tekirina amateeka nga buli omu tamanyi waakoma ne waali bagenda kulwanagana era oli agamba lwaki amateeka bagaleetamu eno time kitegeeza mwagala bajja anti the threat luli bibadde bitambula bulungi bisobola okutambula obulungi nga contracts teziriwo ng'ebibadde batambula but naawe buli omu atandise okulaba munne nga olwa resource sente zezaawula ebibiina emusobola nga temunnazikola luli obusente bwali butono nga naawe buli omu alaba buki ne kati batuula ne bagana ne bano omusajja ono afuna sente fe wamala okutusasula kati asagaza mmeka kasita ebyo ebibuuzo bitandika okujja kati ffe ku mulimu ekitumitinga okulowooza ebyo ebibuuzo okwebuuza gavumenti sente ekuŋŋaanyiza mmeka kwaffe tutunula mu bajeti y'eggwanga n'olaba nga ate minisitule endala bagiwadde sente n'olaba nga ate eyammwe naye ku yammwe ne baba bagiwadde obukadde 100 ng'ojja kusigala ku musaala gwo teriyo lunaku gavumenti egeraga nti minisitule ya landi zitugiwadde biliyoni 10 okulwaninga emirimu gyayo naawe bakuwongeze tebakuwa muganda era ekikulimitinga okutunulayo ze contract ze tulina eri situnulayo situnula kugiwala situnula kwa agriculture situnula wa commissioner wa landi company ne wakola billions
lands yemu ku ministry ekisinga okukola ssente mu Uganda oba si kyekyo yesinga n'omuba mukoze meka naye ne bw'owulira nti lands yakoze ssente ebbiliyoni 10 President Museveni tayinza kugaa kati mwena abakozi ba lands bongeza era tusigala biwulira mu ŋŋambo nga wobiwulira naye tetunyiiga omanyi lwaki contracts amaanyi gaffe we gakoma Ssaabazonto kyayagala amaanyi g'abano okutunula eri obaako oyo mulingiriza anti bano amaaso gaabwe okumulingiriza kagateekeko ga lubindi gabeereko we gakoma buli wamulugunya ngenda nti ndagano wagamba kakadde era oli satisfied nako mpozi jangu tuli negotiate nga nkuwendala kibu kakati lero twakoze byatunze nnyo njagala cyane munange nati twakoze nnyo kitu nyegwa amanyi go gakoma ko kakadde kanike wasayini bwezito munne wake environment obuteeroga obutakubagana kwa bayinza okwekusanga ku street ne bekwata amatayi n'obutabeera na ntondo mu mateeka temuba ntondo President aliko bamulangirira bangi nnyo abatakkiriza nti yaliko naye munene bwona atondo wala amateeka munebwe badde bakole beetonde ne banakola ebipya tibinda kye bigenda bayamba no shosho internet nimiro solo limentula ne bazirya you see nze ngamba bandiko bwe mwawukana n'abantu bwe mubadde mukola nabo still everybody loses something kibanga okuyomba n'omuntu oyinza okuwangula oluyombo ne there is a cost gy'oba osasulidde either you have wasted the time to start up something enyunga ensi badde bamanyidde mwenna you will lose their followers you are going to lose like these people are disorganized because you don't have monopoly over comedy you are competing with other people abali organized bamuhanji bamaulana gye bali why should I waste my data nga mwenna nalimba laba bana nga bwe nyenda ku byoli biyinza okunyumira ku lwokubiri ate ku lwokusatu ne bitanyumira you are losing money instead of being four of you have stable income nga gye mbadde kwa babadde batuse ku kirasi nga buli omu abamanyi basaabazo era nga abantu ebitu ebibanyumira because buli omu alina kyagattako kakati buli omu aba alina kyagattako that talent to come it will take time for people okubamanyira nti kati mukola babiri there is this boy Dr. Tiamali bwe yabavaako teyatagala paka nakati akyatagala ali wanne nkyali era ali wanne lero afukamidde lero yeetonda kyamukoza he lacked direction ali wano lero ali wano luli ali wano lero musumba nkyayogerera president yoyo okubukira ate afukamidde basa you lose direction kyaliko because osigala ogamba kale singa nandisigadde oba nandigenze onoonya safe landing ebula naffe twava mu nuupu twatagalamu before you embark to go out of something you lose something and you get something so I don't think it is the best idea. They should come back together. The other people should sign the contract, get their salary nga gye babadde bafuna baleke nnyini kintu asigaza amaanyi ge nga nnyini kintu manyi ffe programu zetukola ezaffe si zakuleekaana buli kyoyogera gavumenti n'ekissa mu nkola abantu bakitwala nabagamba ADF eri Congo bino byonna mwami Museveni byayogera wano kumala budde tuteekewo kamera simanya tuteekewo baserikale the problem eri wali ki kati twamaze ne tukola ki Muhoozi yagamera ne tulumbe Congo jeno afande David Muhoozi nawulidde gyali nawulidde ne balamu naye gyali ko balamu yakolayo ki sinnakikakasa balamu akola ki sinnagakakasa mukwano gwange balamu tumidde bangaye naye mbu mbonene wabeera mbu naye wabeera akola ki Congo ali Congo ayinza okuba munaye ensawo y'afande teina kuwumulira wansi balamu muganda wange nabiwulidde sibina kumbu balamu naye alina afande waliwo yagenda kekkana ng'agenze kola mukwano gwaffe nnyo balamu gwe twagala ennyo ketukusabire mwebale kulwanirira naye nga we needed that response Uganda okulumba Congo one kitegeeza bintu bibiri
Inamala ko wangamba waliyo balayizi bangi. Bitegeze bintu biri, it was a message to regional countries eziwagira ADF. Eziri nti Uganda has a capacity to deploy ennyonyi n'amagye mu Congo. Ekyo wabadde wensi oba abantu abamu ababadde balowooza nti kijja kuzibuwalamu. Nange nalema kizibu. Naffe twabadde tulowooza kizibu wano olwa international procedures. Ezirina okugobererwa. Oba Balamu yabadde mu ddiiro eyo. You can ate zimusukka. Agikutula nze Balamu mwesiga. International kati ba diplomats. Bwe babeera bakola ki? Oyinza okugira nti Balamu yakutudde eddiiro y'e Congo. Ne business. Ayinza okuba yageze kunoonya business. So olwa international procedures zirina okugobererwa. It's good. Olwa cooperation wakati wa Uganda kinayamba ku strikes ezakoleddwa ejje ez'ennyonyi twakubye enkambi ezisukka 8. Kye nagamba we must hit training grounds. Naga nti tulina kusaawa bikajjo, tetulina kulwana na sukali. You remember the other video we made? I think aba security bagiraba. So enkambi zakubiddwa to incapacitate them okuddamu okufuna obwo obukugu. Tekituleetera obuzibu ekyo. But we are prepared for any scenario. It will depend on Congo. Kakati mu status quo no Congo waliwo ensi eziwakanya. Era ze twetegereza mu region. Congo yakkiriza tuyingireyo. Bantu waliwo ensi eziwakanya okuyingirayo kwa Uganda mu region. Ze twetegereza ezo tunakola tutya zinazzaako ki. Otegera kuba kati equation ye Congo ekyusa. Ziri ensi eziwakanya ezadde ziwa ADF obukugu ezadde ziwa sente zo zigamba ki. Remember ebyafaayo nga tugenze ekisangani balibo bali kuki nabo banazzaako ki. Awo wengamba nti tetufuna obuzibu. Amaanyi ge twatutte Congo ennyonyi ezisukka mu 5 ennwanyi ez'abalasha zisikoyi ogatteko tanka. Era President Museveni obadde omulabe ennaku zino abadde atambula ng'alerizinga abavuzi ba tanka abavuzi b'ennyonyi abaki. We are prepared now. Tuyinza obutafeesinga ADF nga ADF wabula okufeesinga amawanga abalala ab'amaanyi abadde beekwese mu ADF because kakati emmundu yasumulukuse tekyadda mabega. We are on a foreign country. We are on a foreign land. Politics wa tubasabire ba security nga bwali. So kakati n'olwekyo bwe tuba tulumbye eri wano tulina okunywezaawo kuba Ethiopia etokota wano wennyini tulina n'okunywezaawo because the attacks tuyinza ate okufunayo ekyamaanyi naye bali bagenda ku responding. So ketusabire amagye gaffe ag'eggwanga okulaba nti ebintu bino biri very complex. Naye naffe twegendereze bali nabo tebagenda kola ki. Tebayinza kusirika. Mwebale nnyo mwebale kujja. Kakati ne mainland Uganda nayo erina president alina okunyweza ebyokwerinda ate nga bwakola ki. Kubanga ayinza okuba eri ate eno ne bakuba. Alina okuba nga neno nga neno kubanga ate bo nabo batunuulidde eno. Bo bayinza obutamuddiza eri kubanga w'amaanyi. Naye okay kale tax park n'owino ndowooza bwe tujja okuteeka response yaffe. Muganda wange Isima yavaayo munaye. Twebaza abamuyambako okuvaayo mu kkomera. Naye alina okwekuba mu ttooki alabe nti bino ebintu by'amakomera ebyokugenda okuvaayo ekkomera talifuula Paris lubiri talifuula lubiri ate nga bwagoberera ki amateeka okukwatibwa si kibi. Nange bankwata n'omulala bamukwata ne baminisita bwe bakwata it means oyina wewayise badde oyina kukola ki okukoma. So tumwebaza tumwagala nnyo era tumusabire.